Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Katugendeko mu ndobeso. Hello? Nze mukunja wa BTFM mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko. Wabadde ogamba, obadde ogamba ki? Mbadde ntambula naye kankole bwe nnyimirira. Nze bampita mukunja, waŋŋambye nkukubireko. Ye ssebo mukunja. Kayinza okuwuliza ssebo. Kale. Kaakati ekinkubisizza essimu nadde nkugambye nti nkwagala nali njagala okukugamba. Tulina maama waffe. Taata waffe yafa. Taata waffe bw'amala okufa. Naye tuwulire mu ŋŋambo nti maama waffe yafunayo omusajja omulala. Naye ffe tugezaako okumubuuza nti munne maama waliwo ekigenda mu maaso. Maama tayagala tuddamu, atukambuwalira, yeebuzaabuza, wateekawo embeera. Kati nga mbadde nsaba ssebo. Omutuubesezeeko tulabe tumanye ekituufu ki kyali. Ddala amuyina oba tamuyina. Bannange, ogutali musango. Kati bw'abanga amulina kati musango. Ffe tukuze naye tuba twagala tumanye maama mbeera ki gy'alimu, kubanga era bw'alwala aba asumbuwa ffe. Tegeera. Bannange. Kati nga twagala tuzuule ddala ekituufu amuyina oba tamuyina. Bannange. Kati tugenda kulobesa maama tumu. Twagala tumanye ekituufu. Mukama ajja kunenya gwe si nze. Tewali buzibu ne bw'atunenya naye nga tutegedde amazima, naye ng'agategedde naffe ekintu kyakola tukitegedde, tumanye ekituufu. Kale, beerako tovaako. Kale. Oli ku Beat FM ekiyita buli ky'omuziki ekisinga. Halo. Mama. Wangi? Jebale. Halo. Ompulira maama? Nkuwulira munnange. Jebale. Kale sebo. Tusonyiwe okuzuukusa ku makya kuno. Omwana kye munkoze. Nekanze n'okweka. Wangi? Nekanze ensimu y'okumakya enkanga. Kaakati anti ffe tukubye kubuuza ku ssente z'abakadde zikutuukako? Ssente z'abakadde? Tofuna? Sizifunanga. Omwami wange yali akyaliwo era tetwazifunako. Ate nga ye yali mukulu nga nsingako. Kaakati wali badde oligesitalinga n'oligesitalinga n'omwami? Omwami yafa. Omwami yafa. Omwami yafa, tofuna, ofunayo omulala kubanga onaani gw'onaawuliriza naye akaleediyo. Ha, mwana wange. Bizibu. Kubanga zino ssente bajja zikuwa nga ziwerako ng'olinako n'omuntu wakuli wano ku luwuzi. Mwana wange, mwana wange, mwana wange. Ebyennaku bino bizibu eby'okufuna. Wangi network oba ebadde ki? Namufunako ku. Naye maama ab'ennaku zino. Bayaayi. Wali ofunye nga omukulu avuddewo, wali ofunyeeyo? Nali nfunyeeyo awo anti baŋŋamba mbu bw'osiifune, bw'omugongo gujja kuluma. Ne ŋŋamba, kanfuneyo waawo omuntu. Naye maama nnyabo. Oh. Aha. Nga bw'ajja, awo kyuka eno n'afuuka kyuka eno, kyuka eno n'afuuka kyuka eno, kyuka eno mu buliri bwange. Aha. Mu buliri bw'omugenzi mwe mwali. Ate kaakati gino emyaka egyange gya mulungi. Abaana bazzukulu banambuuza omunyeewo. Kyuka eno n'afuuka kyuka eno. Maama, kyuka eno n'afuuka kyuka eno, kabuzi n'afuuka kakima, kabuzi kakima, kabuzi kakima. Bannange, oba be wafuna be bakyamu? Aa, tebaali bakyamu, naye bavubuka b'ennaku zino bonna bino ayagala akuwunzike, olwolumala okuwunzika olufuluma bweru nti ate emmotoka esikidde mu lujja, ate mpaayo 5, akuwunzike mu nsawo, akuwunzike ne mu buntu. Kati awo olabika ojja kuligestaninga wekka, kubanga ekintu olabika wakitiira ddala. Oh, mwana wange, okola. Eh? Kati tukoze tutya? Onzijukiza nsonga ezo. Eh? Onzijukiza nsonga ezo, mwana wange. Anti olina okufuna kuzaabakadde. Esente. Eh. Tebafuna ali yekka, bafubawo abampeta. Naye naawe ojja, tujja kuyitayo. Kati kandabe omuntu anakuligestalinga. Eh. Ye ajja kuteekawo erinnya ly'omwami we yafa, naye ne bwe Ewakiri batateeke. Ateekewo oyo salongo wange, era yali amanyi nga byamanyi bwankwata. Eh, oyo bateekewo ono. Aba ateekawo bya salongo wange. Oyo ateekewo bwe twali tukulanye nga yamanyi bwankwata, naye ono kyuka eno, kwata eno, kyuka eno, kyuka eno, kabuzi kakima. Ah, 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 ah. Kale kale maama, nja kuddamu okubireko. Ah. Wali obiyita bya muzannyo, wali obiyita bya muzannyo, bajja okukutula buno onaawulira. Naye omukyala agambe talina musajja. Ne anti akati ye gwe yali afunye alina engeri gye yali amufudde, ate akapiira samba samba deno deno gusambe waggulu, gusambe mu ggoolo, gukube eri mu koona. Naye kakati abaana abamu ate beebereremu lwa nsonga tigwe okutandika okukemekereza mukadde wo nga taata wo afudde. Siga nti taata wo akyaliwo, obulamu buba birina okutambula, okiwulira? Make it official. Si official. Yes, make it official, abaana bamanye nti maama alina ono. Ate ekirungi, maama agambye yafunako omu, tabiddira kakati. Kakati lwaki teyababulirako ne abaana baali mulabudde nti omuntu gw'ofunye takukutula omugongo? Kubanga nabo bwe yali afuna taata waabwe tebaaliwo ga nti taata waabwe tamukutula omugongo. Kati waliwo bino biseera bya bulwadde, singa afuna obulwadde, ani agenda okumutaasa? Era bo be bajja Kyabadde okumujjanjaba. Ayagala kumanya maama oba ayina. Tayina, chapter closed, aha. Yalinako kataba mumenya omugongo. Naye ate awo kuba kuwemula muzadde. Maama mumuwulidde. Maama talina buzibu, baana be balina obuzibu. Omanyi abaana b'ennaku zino balinamu akajanja, kubanga gwe osuubira okuba nti maama alina gwe olina okutegeerera muzadde we, naye ate omuzadde nga yalina okutegeerera oba okwetegeerera. Anti waliwo webagamba nti ne gwozadde omukubira eŋŋoma. Anti kakati wa bazadde b'ekitiibwa ennaku z'oku nsi zibeera ennyingi. Era oba omuwadde kitiibwa, omulabirira. Kati mu kino akuze. Kutyoboola buli kutyoboola kuwemula muzadde. Kati aha, kati bebadde banoonya tebabifunye, hi kati ekiddako bagenda mufunira musajja bamukolere embaga, mukuba embaga, kiki ekiddako? Tujja mufunira omusajja amukuba embaga. Eno naawe afunira maama wo taata, toba mwana oba kizibu. Oyogera nesomakula musajja DP ebuweke. Abaana nabo banoonyereza nnyo, naye kasi ekirungi talina, kati takyalina. Kale. Endobesa era ennyumidde nnyo, kubanga omukadde omukulu oyo amanyira kabuzi nti kyuka eno, n'afuuka kyuka eno. Anti oli ye yamukyusanga. Oli yamukyusanga ne kabuzi n'amumuyigiriza. Nalaba nga tajja bisobola. Asooka kwavula zikusooka, abeera nawo mawokota, mugamba ekiringa ete mu mpigi eno. Mukunja, tolizza omusango. Ate ogwaki? Watandise olesa muzeeyi n'ogenda omutuleetera enseko, njasamye n'amalusi ne ganzigwa mu kamwa. Nze Siraje, ndi wano Namulamba. Naye abaana abo bakola bubi, batereza maama waabwe, lwaki bamunoonyereza? Abaana b'ennaku zino tobamanyi. Bakola bubi nnyo, kye kibi nnyo. Mwebale. Ne mukunja, ndowooza kati abaana bakitegedde nti maama waabwe yaliko mu mukwano, naye n'amala n'abivaako nga tajja bisobola. Abaana bagume, maama tasobola kuddamu. Kati sigadde birungi ebuwambo. Mwebale. Ono abeera Barnabas, ambasada w'Abalule Nakasongola gyendi. Mukunja abaana kati emitima gibabeere wamu, mama waabwe olutalo yalunyuka ng'akkiriza yekka, kubanga bamuleeteranga enkima, bamuleeteranga embuzi. Barnabas geezo, omukazi yabinyuka bambi. Webale nnyo Barnabas. Ffe tetuzikiza. Katukungere ennyimba z'osinga okwagala. Bitfama. Bitfama, ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Ekisinga.